Wewawo mukwano gwange gwo mulungi akyatambudde nange nnyongera okukwebaza n'okukwaniriza kennyo mu budde nga buno obwawaako okubeera nange weebalire ddala kale nno njatukiriziganye tumale okwolekera eggwanga erya Ukraine okutunuulira ennumba abasajja b'eggwanga erya Russia ze bakedde asubuhi olunaku olwaleero ne babaako mukwano we bazikoze munda mu ggwanga erya Ukraine we tugenda okutambulira omunywanyi tumale okulaba omusajja omurusiya n'omusajja w'eggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine neetwala gye beetwala naye nga mu byonna kimanye nti nno mukwano gwange Russia erumbye ate bw'erumbye erina bye byetwetaaga okubanga tumanya naye ng'ogamba otya gwe atava ku lutimbe mukwano gwange olwawaka njala nkujjukiza nnyo mukwano gwange teweerabiranga bulijjo ntera nnyo okugamba nti akuwagwowa ntera nnyo okugamba nti akuwagwowa bw'omanya nti munnange bw'ati alina kyangaseeko omuntu oyo muwe omuntu oyo mwagale omuntu oyo naye musapootinga ennyo kyekindeetera okujjukiza ku nsonga ezikwatagana mukwano gwange n'ebyettaka ensonga ezikwatagana n'ebyettaka oyagala kuligula oyagala kike kale nno nzaawe njagala okubanga nkujjukiririza mikwano gyaffe abo abeewaddeyo okubanga batuyamba ku nsonga zonna ezeefaananyirizaako bwe zityo okategedde babayita ba Evan Wright Real Estate aba Evan Wright Real Estate bano nkugamba nti bagula ettaka eriggwalirina ate batunda ettaka eriggwalyagala ettaka balina okuva ku bukadde musanvu miliyoni musanvu ofuna ettaka ate obagamba nti nanyini waka yanzigiridde n'ekibanja mpola bakikkiriza mwana wange n'ofuna ettaka lyekyapa kiba ku mmeeza kitegedde nga nakyo okirabako osasula nakyo bwokirabako n'ogamba nti weewaawo olyagadde ettaka ludda wanakawuko babitundu bya ntebe byonna gye bali bulungi ddala so teweetaaga kubanga owunjawunja mukwano yitayoko babeere nga bakuyamba bakukubira ettaka lyo ne bakuwa ekyapa kyalyo bagobera ku bya transfer bakuba pulaani z'amayumba njogere kindeke ki babayita ba Ever Right Real Estate simu ojja kubanga bw'otyo ogifuna bulungi bakubireko mukwano gwange ebisigadde obagambe nannyini waka bw'agambye kale nno ekyo nakyo ng'okitegedde nzikiriza mmale okubanga nkuzzaako wali eri mu lutabaalo munda mu ggwanga erya Ukraine gye zongedde okubanga zivugira mu Ukraine kati mukwano gwange mbirimbiri abasajja bali mu kwetwala naye wakati mu kwetwala okwo njagala nkutegeeze nti omusajja omu Russia asobodde okubanga akuza ennumba zibadde za mutawaana ku kitundu bakita Kremenchuk Kremenchuk wano tebakubye bukubi kitundu nti bakubye ennyumba nedda tebakubye bukubi nti wabadde wataawo omuzimbo ABCD nedda wabula eno ebadde oil refinery eno gye bayita Kremenchuk oil refinery ogisanga mu gutundu ogunene gwe bayita Poltava kitegedde mu kitundu kye bayita Poltava gy'osanga Kremenchuk oil refinery nga bw'onoogamba nti nno bw'ogenda e Donetsk gy'osanga ekitundu kye bayita Bakumuti nga Bakumuti bw'omusanga e Donetsk bw'otyo ne Kremenchuk bw'omusanga e Poltava gutundu gunene naye wano nkugamba nti waliwo eddongooserezo ly'amafuta eddongooserezo linali mu kitundu kino eky'e Kremenchuk kati abasajja abarasha bakoze ennumba zibadde za mutawaana okusinziira ku mawulire nga bwe tugafuna okuvaako mu nsi eya Ukraine naye abasajja batugamba nti obulumbaganyi buno obw'omutawaana baabuwe bwe buti bubalese nga beyesansabaga nnyo ebyaddala Russia mu kustrikinga Kremenchuk oil refinery batugamba nti obaoliawo eruubiridde kati okutandika enteekateeka ezitulagako obulazi kyegenda okukola obudde obujja naddala nga Ukraine esemberedde oba kale Bulaaya basemberedde akaseera ka winta wano tekubadde kuba energy facility tekubajjiridde kuba masannyalaze naye baluubiridde mukwano gwange mafuta ge bakubye kati nga bateebereza nti ayinza okuba ng'omuyaye kati atandise kulumbagana mafuta kulumbagana masannyalaze akubeera bw'ati bwe yakikolako n'omwaka ogwayita n'amanya nti kati kano akadde ke tugenzeemu katabu nnyo tuyina kubanga obubanzi nteekateeka erina okubanga efuntula omuntu mu kiseera kino kati nno ojja kwesanga nga eno Kremenchuk oil refinery eri mu kati g'ekitundu kino kye bayita Poltava era nga batugamba nti oluvannyuma lw'okubanga bagikubye refinery eno omukka gubadde mungi omuliro gutuntumuse nnyo okusira ku governor de metro lunini ono ye governor w'ogutundu guno gwe bayita Poltava wa Ukraine
Dimitri Lunini tugambye nti omuliro gubumbuze kinene nnyo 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 bitali bya bulijjo nekita kumawo kika kyo kituuse okubanga kibuna amatwale gonna lwakiri agali mu kitundu ekyo. Era batugamba nti emirimu gya oil refinery eno gyonna have been stopped, gyonna giyimiriziddwa, teri kiyina kubanga kitambula. Lunini agamba nti mukisa munene tewannaba kubeerawo mawulire galaga nti waliwo afuddo bakoseddwa yenna, naye nga lwakiriyo oil refinery batugambye nti kyenkana oyinza n'okugamba nti eweddewo. Kyavudde basalo ne bagamba katumale okubanga tuyimiriza emirimu gyonna egibadde gitambulira mu kifo kino tulyoke tulabe ekinaddako. Eno nno batugamba sigwa mulundi ogusoose, kasookedde abarasha balumbagana Ukraine omwaka ogwayita bazze nga bagirumba enfunda eziwerako, ne balumba Krimea enkyuke leero mwezi gwa kuna, ne baddamu ne bagirumba leero mwezi ogw'omwenda. So kati bwe gutyo bwe gubadde, ekitegeeza nti kino bo tekibeewunyisizza nnyo okulaba nti omusajja omurasha bwatyo bwasazeewo n'abalumba mu ngeri efaananyi okubanga mukwano gwange nneneko. Bino byonna nnajjukira bijjira mu kiseera nga Poltava si kye kitundu ekiri ewala ennyo n'amatwale gano ag'eddwaniro. Weewaawo yo teri ddwaniro liryawo, naye ekitundu kyo tekiri wala n'eddwaniro. Ate nga jjukira nti kati abasajja aba Ukraine bali mu bikwekweto okuba nti beebeereramu, naye ojja kwesanga obudde buno nti Krimea enkyuke newankubadde otegedde nti si ekitundu ekijjuddemu ennyo olutalo, naye abasajja babala era amangu n'embiru basobolera ddala okubanga waliwo embeera gye basomye ne bamanya nti kati aweetaaga kubibwa. Ebyo nebibadde bikyaliwo ebityo, gwe n'olowooza nti byabadde bikomye abasajja b'eggwanga erya Russia era basazeewo okulumbagana ebitundu ebirala eby'eggwanga lya Ukraine. Visitime basukumye drone zibadde 24 nkiddamu nti abasajja ba Russia basukumye drone zibadde 24 ne Ukraine etugamba akweza 24 esobodde okubako drone 17 mulambirira. Batugambye kwezo bakubyeko 17 mulambirira ne batuuka okubanga mukwano gwange bazisanyawo. Kale nembeera bwetu bwefaanana, naye nga ky'olina okubanga omanya abasajja batugamba nti our air defense systems have managed to shut down 17 out of 24 drones. Kwezo omusajja omurasha 24 zaasukumye 17 zibadde air defense systems zibayambyeko okubanga zizizza wansi ku ttaka. Kati njala nkutegeeze General Staff of the Ukraine's Armed Forces ge majja g'eggwanga erya Ukraine gongedde okuba nti gakakasa mukwano gwange ensonga eno. Ensonga eno nkiddamu bongedde okubanga bagikakasa nnyo, ne bagamba nti walayi walayi abasajja b'olaba bano ekyamazima batukozeemu obutujju buno. Era nga ndaba wano abasajja bakulu bano aba Ukraine batunyonnyodde, ne bagamba nti obutujju obufaananako nga buno kati bweyongedde nnyo naddala mu kaseera kano obuli omusajja ow'eggwanga erya Russia nga takyafiireyo ddala ku bulamu bwaba wanayinki ab'eggwanga lya Ukraine. Akuba bukubi agunda bugunze oba eri UN etudde ng'eneemwogera nako ye tebimulya, akuba bukubi be basajja ab'eggwanga lya Ukraine. Anti era jjukira nti bino we bijjidde lwakiri nga tulaba embeera mu bitundu mukwano gwange eby'enjawulo ng'emmundu esekebbuka busekebbusi, tuuka ezapolizi ziya birungi si birungi, atuuka matwale ag'e Bakhmut, matwale ag'e Luhansk waggulu yonna kati bakubuulira lutalo. Bwe nti kwe kusiima ennyo ggwe atambula ne KSO naye nkujjukiza atanna subscribing nti osobola okukikola mukwano mukadde kano kennyini ne tuwoomirwa nga waaka. Nkwagaliza obudde obulungi, akuume.